twalabako mu SAGA. Bawa mama wo ayisibwa mama abakitaawo boya kumbe wa muntu oba ontegeera abantu ababadde munnakuddalagala nga tubonaabona tufunye omukisa tugenda mu matiribono kisaaje tusobola kiregera nti omuntu akwaye ennaku yeewammwe wali era bwe guba muliro gubumbujja kati ate gwe oyagala kujja kuzikiza muzikize takwagala ate tajja kwagala tali kwagala kubanga wagenda okunoba nga yakoowadda yensonga lwaki wanoba okitegeera saagala oddemu weesinisa binyobyo nze tobiisinikira tebikyayamba omuntu oyo yeyerekereza omusipi ogukutte empale ye n'agukuteera mu kinnya ogwateko oba gukutuke akujje mu kinnya akuteeke ku lukalu omuntu oyo omwebazanga abamu nomunaye babitwalanga bwe bitu bya ntuntu ebitu for the real ones, on me baby, no drama, just love, our SAGA. I didn't know what real love felt like until your name came into my life. You light me up like the stars at night, hold me close and everything feels right. I see forever when I look at you, every word you say feels like truth. You calm the storm inside my chest, with you my love I found my rest. This love is a saga, our story is sweet like Zucchini. You got me dreaming day and night, no turning back, this love feels right. We don't need a perfect plan, just your heart inside my hands. Through every fight and every fall, I'll be the one who loves you most of all. Your touch is gentle, voice is peace, every kiss just brings release. We're dancing slow inside this flame, and I don't want it ever to change. You're not just another part of my story, you're the plot, the fire, the glory. With every page I want more of you, every chapter written true. This love is a saga, our rhythm sweeter than our movies. See, it's you and me through highs and lows. I've been walking in this day so long. Mukama Katonda yeebale nkusanze finally kiki obadde onoonya newe nali badde sikunoonya kati nkusanze muganda wange aliwa muganda wange aliwa muganda uzi nina bameka oyinamanye bameka tayi bannange kuva ddi nga nze mukuumi wa muganda sebo muganda wange munoonyeza buli wamu simulaba wewala gyalina okugenda golabika wamuwambye ate ne muwamba ne mba nga siri naye tolowooza nze ne musira okuyimiriza wano ne kugamba muganda wange aliwa wamukwese waŋŋamba nze njala kintu kimu kuŋŋamba muganda wange gyaliwo oba tomumpadde sebo togenda va wano mu mirembe wampako ku bw'obusirikale obuguma muganda wo sebo bulijjo tobeera naye ŋŋamba nti tobeeranko naye oba mwegaane ŋŋamba nti omumanyi nkakase ate sebo atamumanyi ŋŋamba ayiruddawa naye gwe kyemmanyi gwe nkubuuza omumanyi bulungi era omanyi ne gyali era kisina wala wagenda okugjako buwo lwaki ondeetera okulowooza nti nakola nsobi y'amaanyi nnyo okumuyamba okumwagalako akaseera ke namwagalako okola ki okubayamba okumwagalako akaseera ke namwagala omunfuukidde ekizibu nze sigenda kufuna ku mirembe kiri kyaliwo kyaggwa naye kati ndowooza wontunuulya bwotyo ndabanga ddole ondabanga ddami era tegeerako ddala lwansonga toyinza kukeera ku makya n'oyasamya akamwako watuyamba watuwaaki gwe kiki wamugattako watuwa amakataata n'engoye otwambazza ate gwe watuliisa buli lunaku taata tufukamire tukwebaze weebale taata watuyamba weebale watuyamba muganda wange aliwa simanyi tonkyankalanya nno sebo otandika otya n'okutumanyira bwotyo watusanga watusala gwasasulawo ekituufu kyoyagala kikati njagala kumanya muganda wange simanyi gyali lwaki lwansonga mmanyi gwe gwabeera naye gwe gwamanyi ku kyalo kuno tamanyiko muntu mulala yenna bwe tolaba nga muganda oli mu muswaza kati omulabisiza ng'embuzi etamanyi gyeraga ekeera okuzunga obuzungu negenda neebula bwetafuna agikomyawo tedda ate mulina ginoonyeza wange wabula te gweoba oyogera ku muganda wange tonkyankalanya yogera n'ekitiibwa liri erinnya liweebwa ekitiibwa terimala gasamwawo ekyo nga olidyasama oba oyasama byasama ebirala byonna naye toyasama linnya lya muganda wange lyoto liwaakawo oba oyogera saagala tonjasamire nga nkubuuza ebintu ebirimu amagezi kubanga ogenda kwogera ebintu ebigenda okuleetera ebizibu
dokita bigenda kuleetera ebizibu nno toyinza kera kuba n'oyita muganda wange owange Amanda mbumulalu otandika otya saba oli omukazi atere mbadde omubejja muyise mukazi oli omuwala ategeera 100% takwenkana kati n'olwensonga olabika omuwambye ng'olina ky'omwagalako oba ng'omwagalako magezi ge seba omunkwekeze oyinza omusaayi gwe kyamazima mbonyeebonye ku nsi eno naye mbadde nsaba mundeke mpummule mirembe. Owumule ki? Mirembe. Owumulewa. Owumulirewa era ku kyalo ki era ku kitundu ki era ng'owumulira ku muganda wani kali tokeerabira olina muganda wange nkubanja muganda wange ate n'oteetereze dokita wooteetereze bino ebintu ngenda biteekamu ab'amateeka. Lindako amateeka gakola ki? Golooza bannamateeka bali awo tebalina byakola bayingira mu buli nsonga buli kyoyagala buli kirimu amagezi nekitalimu magezi. Bano lwaki temundeeka naye? Nendowooza wondaba bwotye olaba naze olowooza ndi wano kuzannya. Ndi wano kuzannya geemu naawe. Sebo njala kutegeeza nti size wano kuzannya geemu naawe. Oba sikuyimiriza kuzannya geemu naawe. Njagala kintu kimu kuŋŋamba nti muganda wange ali wano oba wano. Wootaŋŋamba ekyo obwo buzibu bwennyini. Ate ku sayidi yo. Bugambi. Bw'aba tali mu ddwaliro genda okebereko ku kasasiro w'omu kibuga ebyo bwe bikulema genda mu banne oba mu banno naye nze simanyi gy'ali. Tojja kundeetera okukubira obwerere ng'ate bakisaga okukuba ndi wano mirembe. Dokita ndi wano mirembe toyinza kuŋŋamba toyinza gamba nti muganda wange ali ku kasasiro dokita. Toyinza gamba kuba n'ogamba nti muganda wange mbwabere kasasiro igwe. Oba onjagaza oyagala tulwane owulira ng'oyagala tulwanemukko owulira nga kyoyagala twekubemuuko kubanga toyinza kera kuba n'ogamba wandyogedde ebirala naye kasasiro muganda wange simanyi nti abantu abayitawo batuwulira. So onswaza nedda noonya musaayi gwange ku musaayi siswala anoonya yeeyongerayo tabeera mu kifo kimu nga kale oyagala ngende si kyo naye nkugamba ebigambo bino wooteegendereze wootampa muganda wange ngenda biteekamu ab'amateeka ate tugenda kakasa nti tukusiba n'ebisomozo tubisule mu ttooyi teri wadde kakukunyika likutaasa naye n'amateeka galabye ennaku ngolooza amateeka gamala gaggwamu ebyo bityofa naye bannange omuntu ng'alabye n'ekyalo kye kwegamba n'abantu abakulu abatamanyi wajja akulaga bwe babulwa ewaabwe baba bazunga babanoonya wange bwe nabeera dokita nafuuka musawo wa mitwe. I've been walking in this desert so long. Nganzenze no hand buzibu ki naye naye alina obuzibu ku mutwe gwe esokoleke kambitegeere ndabika nze sibitegeere omuntu ogenda kyusa obulamu gy'obadde sinawe ewammwe omuntu akukwata kutwala ewammwe gy'oyita ewammwe oba ewammwe ate toyagala olina buzibu ki naye olabika kisaaki olina obuzibu gwe olabika olina obuzibu antegedde obuzibu bwo owulira nga n'akatinitini ke bagenda okumpandyeko owulira nga kikuyiseeko nnyo kikuluma ne lwaki abantu muyina emitima emibi kisaaki bannange siyina kyenjagala oba ebyomwana bye nagambye nga bye bikugjeeko waya nze siyina kyenjagala kyamaanyi kisaaki nze gye sinkwagalizanga muntu naye gwe oba tonjagaliza ng'olaba nnyina kyamaanyi kye ŋŋenda okulya ewammwe bireke tofaayo nze kansooka nkutuuseeyo ŋŋende nkwata omwana wange tweyongereyo nkubeereddewo okuva myaka emeka kisaaki nkubeereddewo kuva ddi bw'owulira kakati nti ŋŋenda okulyangako okulya na buli kubanga tetulina shuwa nti oba balina ekyamanyi kye bagenda otuwa kulya nakwebaka owulira nga nkuyiseeko nnyo ate seewuunya olaba wali oŋŋamba nkwata ebyange ntambule nnyende mu kali akayumba akanaatera n'okukuba ng'olwobubira ki ggwe kati yitawo osooka nkutuuseeyo nze ntambule nnyende kisaaki ayitawo tugende kisaaki kwata kuba otambule tugende kwata kuba gwe otambule tugende kisaaki owulira nga tonjagaliza kisaaki nkutte embwagwe ebyokugaga ffenna tubifiirwe leka tubifiirwe kisaaki kankutte kisaaki ebyo kisaaki oyogedde kisaaki olijjoyo
Sasa oyogedde. Nawe njogedde. Oyogedde. Mukama webale. Mukama yebale na mizimu gyatu yebale. Mizimu gyakirimu. Gibaddemu. Mukama webale ddala. Nawe njogedde. Oyogedde. Gwe kati tugende waka. Ewaka. Anti ewaka ewa. Ewaka ewa. Ewaka kasita njogedde. Kiki? Bwino omwenyereke tungamba ki? Ne Dr. Manyi mbadde nkumisinga. Nani? Ebigambo ebimu byaluzinza amakulu. Era nkwata. Mama. Mukazi gwe nagamba sina kyenkwetaaza. Nze kimanyi. Simanyi lwaki tonneesonyiwa. Oyagala nkuwa ekyo nneesonyiwa. Njagala gwe. Siriiwo. Dr. Siriiwo naggwaawo. Nabaye tomisinga gwe. Nkumisingeko ki? Nze kimanyi badde omisinga. Jukira buli obuseera waffe we twalimu ne tweyagala. Sina kyenzijukira. Nvaako ndeka. Gye lwaki tonneesonyiwa? Kati kyenda bigwe ngenda kulopa ewa Suzanne. Weneze kati kakubulireko kino. By the way, ogenda kunneekulira mu mulago. Kuba nze nawe tweyagala. Ate tweyagala. Gwe tewakimanyako nti mulago baamumenyawo? Dokita, nze nawe ate nawe okimanyi tweyagala. Ondi ku mutima. Bannange nkwagala. Otyo? Naye kati okimanyi nti neera abakazi bonna boolina. Tewali mukazi agenda kunsiiga. Okusinga ki? Obunene? Ekituufu teri akusinga bunene. Tewali. Ati mu byonna teri agenda. Bino ekituufu bino byenzudde. Teri akusinga bunene, teri akusinga kukyayibwa, sikwagala. Teri akusinga. Teri agenda kwagala kusinga. Ikisoke saagala banjagala kusinga. Saagala banjagala kusinga. Bye banjagala byenjagala. Obutalina makulu buli bwogenda okugira. Naye kati nga tuvuddemu ebyo mukwano. Okyalako ddi ewaka? Osobola okwogera nga tonkutteeko. Okyalako ddi ewaka naye nnyina ka surprise ko. Nina ka surprise ewaka bannange nategese obumuli, nategese buli kimu, n'entimba, akaliri n'enkaala. Okimanyi nahaddeko obutima. Naye kati nno jankuba akamu. Jankubuulira. Yogerera awo saagala. Anyway, okimanyi nakugulidde obubookisi obupya. Nfudde. Ate nabuwera. Natyo zimanyi kala zoyagala. Tozimanyi. Kati nga bwembadde nabwobadde. Kala bwobulungi ne Susan tosobola wadde okubugulira. Naye nkwagala. Ondi ku mutima. Buli kimu nakitegese n'enfumba akamere. Anyway, mbadde manyi tugenda waka. Tugende ewaka. Naye gwe. Naye simanyi oba Suzi aleka yeetaaga okuwulira ku busirusiru buno. Simanyi we woogenda kudda. Singa Susan awulira bino by'oli mu kuŋŋamba essaawa zino. Kubanga aleka guli omukyoli tomumanyi omulabiramu. Kati Dokita ntangaza kiki kyogenda ogamba Suzi? Bino by'oli mu kuŋŋamba eby'ekisiru. Onnemeddeko sikwagala. Suzi akuba buli kiramu ekikwatagana n'omusajja we. Ntangaza bulungi Dokita ogenda mutandikira wa. Nze mmanyi. No nja kusanyuka nnyo senga kati kale kola bwoti. Bubokisi abo sibwagala butwalire banno bwe mwenkana. Simanyi obuvesiti, simanyi obuki byonna. Sina kyenjagala. Nina ebimala. Ne bwe mba sirina saagala. Owulidde? Simanyi bw'otyo bw'onjagala. Anyway, kati Dokita badde no saagala ate nange era kutuukayo kuba kati otandise okuntiisatiisa. Dokita sikyali mu bw'otiisatiisa sweetheart. Ate nkwagala. Naye bw'oba oyagala tutuuke ku kino nange ogenda kumpa conclusion gye saagala kutuukako. Etya? Conclusion. Okimanyi bulungi nnyo Suzy is my friend. So nsobola okumugamba buli kimu gye twatandikira omukwano gwaffe gwe tulina. Nani? Ntegeeze ensi gye mwatandikira nani? Bamanyi obulungi nga bwe tweyagala nze nawe byonna bye twakola. Kiki ky'otamanyi Dokita? Naye nkwagala nnyo saagala tutuukayo. Lidako kati bwona omugamba n'akola atya? Mugambe. Nkulinako obuzibu. Dokita ngambe Suzy. Ogenda kuba omanyi fe abasoma Bayibuli waliwo omusajja gwe baawa ebbaluwa agitwale eri omujaasi ng'ebbaluwa erimu ebigambo ebigamba nti bamutte. Kati gwe okugenda okugamba Suzaana nti nze naawe tweyagala bw'okomangawo ng'ogwa omutwe kweguli genda nkwe ennamba ye oba tugende ffene waka kuba gy'ali obimugambe olaba oba onodda n'omutwe. Nsaba ekigambo ekyo kijje mu kamwako n'okusingira ddala ng'okigamba nze siriba ku sweetheart onvaako. Dokita leka okwasise vaako.
In. No it's happening ningo. Ni abiti mingo. Ogenda kolachi. Banyanga. Combat even neno what I will do to you. Odanga mno isi ono nonya chena kola. Do you know me? Omanyi. Yobani akulimenti gendo osalimbire makagoli. Nyabo. Ebyo danga okumanyira abantu ku kyalo. This is not one of the people ku kyalo kyamwe. So kambuze ani akulimbi. Lwakoba agambye nti oli mukyoli bichi ngonoloza nti ojja kujabuze. Bw'owuliranga ekigambo ekyo. You think twice. Don't just come. Ate kankuweyo ku magezi. Gabwerere gano. When you're going to attack, tomala gajja. You don't just attack. Do some research. Did you research about me? Do you know me? Or you just know the word acholi? Do you know me? Minga what? Nemwange. Ono jano salimbira just mukambi y'omuntu n'ogamba nti kati ngenda kugenda yo ntuukeri tangoga Dr. Bawange. Dr. Mwami wange. Gwe wano bwali ogenda bagenda kumpasa. Kati olwonzigu bakuba empeta nze nkole ntya? Bwali oli abo bakusuubiza busuubiza lwakuba baagala kulyako ebyo. Mama nyawe ngate nze empeta yange njogereko ki? Osinika ebinno. Odanga muno oyitira wano mbu osinika ebinno njoku. Ochidanga osinika ebinno. Odanga muno oyitira wano mbu osinika ebinno njoku. Odanga muno mmanyira. Kanko. Sala kumanyira. Odanga muno oyitirawo. Odanga muno ojja. Ndozo mpita mmere. Sinika mmanyi. Odanga muno oyitirawo n'ojja mu compound yange standing there with your heads up. You're talking to me. Yabantu banakuzunga mumanyira. Ngate mwina mpisa. Leta makago mukazi notango mugamba ebintu by'ekisiro. Akanuke agenda kuwumula ne bajja ne bakulimbalimbako. Dokita babanga yakukozesaako. It is okay musajja. Yakukozesa n'ekiggwa. Nze mukyala we ow'empeta n'enzira. Namala okuwumula n'enzira. Kati nakomyewo. Toddamu kusiriwala. Oli mwami wange ndi mukyala we. Ebyo byabalimbalimba wano ku kyalo. Laba obusiru. Ate gamba banno bonna. Bintu wali. Bw'oba ogenda nga weesibyemu oba munaana. Kwaki bamala gayingirayo? Otegeera? Ddamu n'osiriwala. Ojja n'onyumiza dokita. Dokita omunyumiza onsinga omumanya. Oboloza bw'ono jano nga bagagera kumpasa. Gwe wanoba oishe nja kola ki? Bado manyi nja kugira ntitire. You, if you don't know me, I'm not just a woman. I am one of the kind. You, minga. SAGA. I didn't know what real love felt like until your name came into my life. You light me up like the stars at night. Hold me close and everything feels right. I see forever when I look at you. Every word you say feels like truth. You calm the storm inside my chest. With you, my love, I found my rest. This love is a saga. Our story is sweet like Sukali. You got me dreaming day and night. No
turning back, this love feels right. You and me, the waterfall, I'm lost inside your love. Can't escape this saga, oh no. We don't need a perfect plan, just your heart inside my hands. Through every fight and every fall, I'll be the one who loves you most of all. Your touch is gentle, voice is peace. Every kiss just brings release. We're dancing slow inside this flame, and I don't want it ever to change. You're not just another part of my story. You're the plot, the fire, the glory. With every page I want more of you, every chapter written true. This love is a saga, our rhythm sweeter than our movies. See, it's you and me through highs and lows. We ride it deep and let love flow. Can we write this fate we found and lift me high off the ground? We're forever in this saga. No drama, no lies, just hearts synchronized. You and me, writing love page by page in our saga.